Kakati mmwe mubeera olw'okubowooza mbu ate boosi bw'ate yanganye mbu ogenda kyusa oil, mubbye sente z'abantu, sente z'ababosi mutumalidde emirembe. Ate oba temwagala tusasula, gwe emyezi 3 nkyabanja, nange nina bye neetaaga ng'omuntu. Obyetaagiza ku sente zange. Nkukoledde omwezi ogusoose, ogwokubiri, ogwo maama mpaayo ku kasente nange ntambuze obulamu. Ekuba sikusasula za musaala gugwo. Ate oba onsasula wentuukira okubanja egyo emyezi 4. Nsinza okuba gwe omulimu gw'ennaku bwe tukyagagala gukolako, wabula buli ssaawa ogenda kukyusa. Kojja singa mba sikyagukola, singa mbeerawo ku mulimu gwo nga mugoba. Anti kaakati okusasulwako kuba kulaga nti okola, nange nakusasulira mu budde. Anti nange leka kumpisaamu nnyo maaso. Bwe mba nkukolera nze nkutuusizza ku buwanguzi bw'oliko, naye ne muyisaamu abakozi amaaso ne mubabonyaabonya. Oguze ekyennyanja okiridde na mukyalawo n'abaana bo, nze nfumbe mukene. Nedda ssebo, nze nkifumba. Lwaki mba sisooka kulya kurimu oli? Era muyolerako mu ffumbiro. Anti byebyo. Mami abatannaba kujja kujja mu kiyungu, gw'osooka obitegulula. Kulira nno wantendera mami. Kati mami kyeki? Mami ye mukyala nfumbira ngololera. Tetonjogeza kojja. Mami. Kojja ndekaamu. Kyovola tukyabatwalako abo bamami bamwe be mutenda. Tukyabatwalako nnyo abasajja baabwe. Bakabadde bo babuulire. Ye tukyabatwalira ddala bamami. Kyovola mubeepikira. Nedda. Wandeeta kukola. Nakyalako era n'atuninga omumwa n'agusiga lipusitiiki. Enjala zonna zayitamu ziri bwe ziti. Tasobola alongoosa kisenge kya bbaawe, tasobola kwala buliri, ayagala amasuuka ga bbaawe nze ngooza. Ate ki ekyakuleeta kyekikusa? Nedda omukozi alina waakoma. Alina waakoma. Ky'ogamba kati ogwo tusasula musaala. Ne waba ogunsasula kojja, omukazi mukyala wo ow'omu maka alina by'alina okwekolera ye nga ye. So si kubiyingizaamu mukozi. Nze ekisenge kya mukama wange mba saagaana kumanya we kifaanana. Naye w'otuukira nkiyingiremu, ndabe n'ebiri wansi w'ekitanda, manya bufumbo mba mbutwala. Ntegeeza abakyala bano be babasindiikiriza. Abo lusajja lujja ne gaalo. Leetera ekikopo kiri. Nga naawe ogenda leetayo girasi y'amazzi. Anti ogenda weeteze wenna, obigula bubiguzi. Kagirasi kali okatwala olutuuka wali ku gundi. Ng'oweera kyabugazi. Obaako ky'osuula wansi awo. Asobole okulaba ekigere. Asobole okulaba ebitumbwetumbwe biri. Okitegeera. Wemutu amaka mugoonoona. Tukyagatwalira nno ddala. Abatulaba nze naawe. Ddala wano nno ensonga gy'ayogerako ogiraba. Ye naawe ewuwo eyabika weeri tetugoba bakozi. Naye gwe omwagadde ne mu kisenge n'omuyingiza. Omanyi nti embeera eyo eyonoonye nnyo embeera z'amaka. Kakati omukozi tukyali nno ku mukozi weewuunye. Era n'abankubidde kasimu mikwano gyange mbaddeko n'ankubira akasimu. N'agamba nti embeera eri ne mu maka ge oba mu bakozi be. Ate mu bakozi be kati obuzibu obulimu ye nga ye. Nange nno kyatuukako ku bakozi be nkozesa. Abaana abakozi babaleeta kukola baate badda mu kweyagala bweyagazi. Bizinesi ne bagirya neggwawo. Twandibakoledde ki? Ffe nga ffe babboosi naffe tulumizibwa. Ekizibu babboosi mutuleeta ne mututeeka ku mirimu, kituufu oba onneesize. Ne nange mbaako bye neetaaga ng'omuntu. Naye mmwe ne nsuulirira ne mmanja emyezi 3, nina abaana nabaleka mu kyalo, nina maama wange nze mulabirira, lwaki ate muba temutuwa kasente kaffe? Naffe ne twebeesaawo. Kakati waliwo yaŋŋambyeyo pulogulaamu eyo eyankubidde kasimu kange. N'aŋŋamba nti ate babboosi, ate mbu oluusi ekireeta ne bizinensi okufa, bw'oba anti mumanyi obeetega, nze ky'oba abakozi mbagoba ewange mukozesa mwezi gumu ebiri. Nkozesa abasajja. Era nkozesa abasajja kubanga mmwe mumanyi okwetega. Ojja kusanga mu Paulo ne John b'oyina nga Paulo wuwo John si wuwo. Kakati waki mmwe mutwetegera ne mutwetega kuba oyagala bizinensi yange ngikuteeremu ddala ogitwale? Naawe gwansindiikiriza. Ojja bane munnange kati mulina amannya ge mwayiga awo. Gatya? Baby. Nogamba bane baby, bosi wange ampise baby. Nako ne kakukuba wala. Oba oli awaze n'obulabo obuyogati yogati obwo mune nkuleeteddeko kalanki ate olw'okuba okola bulungi. Olabye kundeetera yogati mpe 5000 zinteera awo ngende nnoonye lanki. Lwaki ondeetera obulabo? Kati mbukuleetera olw'ekyo nti nkwagala okole omulimu nga tolina kyo. Waliwo obulabo obusikiriza omuntu ne kale n'ekintu ky'oleeta n'ogamba wano tewaliwo nsonga. Naye kati gwe naawe oba onneetega nange nga nkweteze ffenna tuba tweteze okitegeera. Kati bwe obulabo mbanziza musango. Lwaki oba obumpa? Anti awo oba naawe oba owongira omutima musika. Mba nkusika. Kati ate onkwanye oŋŋambye baby. Sinnakwana. Onkwanye. Ate olwo mba kwanye. Otandika okunkubira leero okoze otya mukwano? Anti mba njagala kumanya ssente z'olinawo. Nina pulogulaamu endala. Essaawa ebayo naye gwe olunaku n'okubiramu emirundi nga emeka yonna. Anti mba njagala ngamba leero njagala kumiitingako ogenda kunyuka ssaawa mmeka? Ne nkugamba ssaawa nnya. Ssaawa emu kitundu ggala musisinkane mu kifo bwe kiti ne bwe kiti. Kateeka zaffe boss ffe tweyononera bizinesi zaffe. Mwe mutukwana. Ate omaze okunkwana. Ate kati ongoba mu bizinesi. Kojja. Ky'ova olaba nga nammwe mugirya. Naffe tulemerawo. N'onsuubiza mukwano kaakati ogenda aba mukazi wange oba namba 2 oba namba 1 oba namba ya 3. Kati wano wawo bizinesi yo. Olwo nno onoonya kukola ki kufuna by'oyagala. Kati nange oba omaze okunnyingiza mu kintu. Baby nedda nange mba sirina gye ndaga kikwano. Kaakati naawe olina kutuula n'onywera. Nenywerera ddala. Mu bizinesi eyange. Omwo mu bizinesi ya Mwami Roba. Kitegeera. Naye kaakati twandikoze tutya mmwe nammwe obutatwetega ffe ng'abazirina ssente ne mutatwonoonera bizinesi naawe n'obeera bwe mba ngezaako oba okuteeka mu kikolwa ekyo naye ebiseera ebisinga mukama wange najja kukola. Ebiseera ebisinga abakazi be batugira be batusindiikiriza okukola ebintu ebyo. Omukazi akweragirako olw'okuba bbaawe yakola bizinesi aze okukubala ebitabo yenna ajja akikimbuka bukikimbusi yenna akulaga nti oba ki mugamba maama eyiye efaanana etya eyo. Kampala eri ayinza okuba yanaazaayo mata. Anti ogamba nange kandabe bbaawe kyakola kino. Nange kankigezeeko. Kikole tulabe. Ne weetega wano ekisambi kyo leero okigira bw'oti kojja. Abula mwana wattu. Lekisambi omwana omulala. N'okimubikkulira. Ye. Wabaze naawe omulaba nga tannakulaba. Sanga weeteze dda oba nga tannamulaba. Bakadde bange bagayita manya amazima. Amazima ago mubadde bangi temugamanyi mwobula muwoza bizinesi zoonoonese bizinesi zifudde. Naye nga amazima ago temugamanyi. Bagiyita manya amazima. Mwana muwala. Genda kubanga munna.